Simanyi oba twogera wantu we wamu naye teri wantu abantu we bagobebwa ate aba awaweereddwa olukusa. Okuweereza olukusa olw'okukozesa olutobazi kitwala ebbanga ddene, tekitwala wansi wa myezi esatu okufuna olukusa lwe tuyita EIS certificate. Kakati ng'amayumba gaakamenyebwa n'emyezi esatu tekinayitawo, kakati teri afunye olukusa olupya olukozesa abantu bwe baamenyebwa okuggyako bw'oba otegeeza Bulenga bwe yali yafuna kyaddadda nga bino ebikwetukwetu tebinatandika. Bwe kiba kikulemeredde tuggalewo wabeere Whiteland. Kyevudde mbagamba bano bawaakye kazi tebakola. Nenda kubira aba NEMA nje kubuulyako n'abakulu kuba nze omukulu anzirira ndye President Museveni nje mubuulirako kino kyonoona ebyobufuzi bwaffe nate nze saagala byabufuzi byaffe kwonooneka nga bantu tubateekamu obunyiivu obuteeyagala n'okukyawa ensi yaffe kuba bangobawo ate omulala azze nale maama ekyo si kituufu. N'olwekyo ono agudde mu buzibu kati kanenendaba bali law enforcement tebajja kuba bantu be Bulenga nga okuleeta ba NEMA Law Enforcement Unity ejje ekolemanga omulimu gwabwe. Obujjawo ngano bazze ne bandaga empapula mu ofiisi yaffe.